Polisi ngeita mwami kumogizo polisi mugwanga kiria na baka. Alabu davazado kuwa ulinda ili abana babwe. Nadela mtsiwa chinechoro umula. Bino na baka biogede kushewe cha polisi na guru. Wano Mukampala. Emirundi ejisinga abazadde tutera okutekenenya abana chibatera kubera nga bayitamu. Obubonero olumu tubeera tukulaba naye ate ne tutabufaako nnyo naye ngaate abaana bano olumu babeera babatuusizzaako obulabe obw'enjawulo. Nabaka ategeeza ng'abazadde balina okuwa obudde abaana baabwe wamu n'okumanya abantu be batambula nabo mu buli kiseera. Muteekeewo akadde musobola okuteesagana nabo ki ekibeera kibaluma neki n'engeri ki gye musobola okubayambamu. Emirundi egisinga tukomawo nga tukooye abaana ne tutabawa budde ate nga abaana bano balaba ebintu bingi era bamanya ebintu bingi naye kubanga olumu babeera batiisizibwa obutayogera bintu bino abaana bano basalawo okusirika. Ono era asabye abazadde okufuba okumanyisa abaana bano amannya gaabwe amatuufu, ennamba zaabwe ez'amasimu mu n'ebibakwatako ebirala, kibanguyire okubaza birawo akabi akabatuuseeko konna. Bayigirize amannya gaabwe, akamannya gammwe mubayigirize n'amannya, amannya n'amasimu gammwe, era mubalagirire bo we basobola okufuna obuyambi olwabanga bafunye akabi oba nga bali mu kabi. Ebyo nga bikyali awo, poliisi etegeezezza ng'abantu abalala bataabe bakwatiddwa okugiyambako okunoonyeza ku kubbibwa kw'omu China Heiwei ku luguudo lwa Ssezibwa wano mu Kampala. Nga mwaliko omusango ogwaliwo ku Ssezibwa Road kumpi ne fan restaurant, twali twabategeeza waliwo abaakwatibwa era twagala okwongera okubategeeza nti era ku mulundi guno omusango ogwo tufunyeeyo era twakutteyo abantu abalala bataano omulimu Semanda Jonathan, Mwebesa Joram, Nsiko Ashraf, Senyonga Yahaya ne Lutaya Isa. Bano basangirwa ne pikipiki bbiri wamu n'ensimbi enkalu nga bino byakuyambako poliisi mu kunoonyereza kweriko. Era nga n'ebizibiti ebya sente za ddoola 16 n'eza Uganda miliyoni 2,216,000 zonna zaafunise ne pikipiki bbiri ziteeberezebwa okuba nga zaali z'abantu bano. Ate ye Osbe Mushabe nga ye mwogezi w'ekitongole ekigaba endagamuntu asaye abazadde okweyisa akaseera k'oluwummula okutwala abaana baabwe okubawandiisa basobole okufuna endagamuntu. Tuweeyo omulanga eri abazadde bonna mu Uganda nti mujje muwandiise abaana bammwe ofiisi zonna ezannira mu ggwanga, ofiisi ya NIRA oba ofiisi y'endagamuntu eya densite ekuli kumpi. Tubakubira omulanga mujje muwandiise abaana bano, abaana ba mugaso nnyo naye kituyamba ng'eggwanga okusanga nti bano abaana tubawandisa oba tubalina mu register oba mu record. Okuwandisa omwana wo ku ofiisi ya NIRA oba ku ofiisi y'endagamuntu ekyamaanyi ojja n'endagamuntu yo ng'omuzadde oba abazadde banga tebaliiwo bw'alabirira abaana abo katugambe guardian oba caretaker gezaako ojje n'endagamuntu yo ate osobola okuwandika. Gye basalira kiginya okuva mu kitongo kya immigration asaye abazadde bakola ekisoboka okutangira abaana be okukosebwa bannakigwanyizi abaagala okukozesa akaseera kano ak'oluwummula. Ekiwummula nno kino kiwanvu ddala era bingi ebisobola okukolebwa mu kiwummula kino ate nga kwe tulina abaana okukosebwa. So tinno abazadde n'abo bonna be kikwatako feeyo nnyo okulaba nti abaana baffe tumanya amayitire gaabwe ate era tumanya n'emikwano gye basiiba nagyo n'ebyo ebintu bye beenyigiramu. Abaana abamu bajja kutusaba okwagala okugenda mu bivu naye ebivulu bino ebimu era ababakukusa gye babasanga. Wandeme Peter yabadde kwa Delta TV amasukkulumu.